Balaam kimukolera nnyo okusinga nga wabadde Ssaabakonzi wa PRO. Kyogamba nti kiri kyekibadde kimusingira. Wano agenda kufuna millioni za 40 buli mwezi 45 zagenda okufuna buli mwezi. Naye luli nga badde azitegeka mu kivulo omwaka omulundi gumu. Balaam bakubulira budget y'ekisinde kya Muhoozi gye badde ekozesa be n'atambula. Budget. Badde bakoza sente mmeka? Bakoza sente ziri mu billion 2 plus. Nga zibadde zivaawo. Baziina. Oli mwana wa mukulembeze. Ziva mu State House. Sente baziina. Ezo supplementary z'oba owulira ezitagwa. Ezeddwaliro Lubowa. Okitegedde bulungi. Onzise supplementary z'owulira zitakola ki? Kaakati zezala nkubuulira. Ekisinde kya Muhoozi bakigobye mu byobufuzi nakyo kikoze. Ne mukulu Tamale mwe bamutwalidde. Bamukubya akubya omulanga Namaziina. Yannumye nnyo. Annumye nnyo Frank Gashumba. Naye musajja talina mulimu. Awo nabona emirimu mmye. Kati kyanyiziza president okuggako sente za kuba minisita ekyotakola ki. Olowooza okukyala kwa Muhoozi kwakoze kinene nnyo ogobya Ssempijja. Okukyala kwa Muhoozi si Ssempijja yekka. Naye yakyadde yennyini Muhoozi. Bamugobeza mu byobufuzi. Bamugobye mu byobufuzi. Ne bamuzaayo wali mu katimba. Ne bamuzza mu bintu by'ebyekijasi by'ekinnamagye. Ne bamuteeka ku ntikko ddala. Yalina okubiza bannamagye obutenyigira mu byabufuzi. Taliddayo kulabika ku kadala wadde naaka. Kati wane ekyamalamu ebyobufuzi bya Uganda okuba ebyensa nti abantu bagenda kunoonyaayo ssente. Buli omu anoonya kulya. Anoonya kukola ki? Olukiiko olwatula e Bungereza olwalimu Mbabazi ne Besigye ne Bukenya. Ku bonna ndowooza omuntu omu yekka yakkiriza okuva mu yali Bukenya. Bano ebadde babiri bonna bakola ki? Beesimbawo. Tetugenda kuba n'opposition wano nga tetulina candidate ogwo. Naye buli political party weenaleta candidate tetulinawo byabufuzi. Nupu ye political party kati ye y'amaanyi, opposition party y'amaanyi. Katonga yeeno tukola ki? Okubeegattako. Okuba gwavugirawo kati nga guvugira eno gwekkiriza jangu sayidi eno gye tuli. Guvugira eno? Naye abakulembeze abamu tebaagalangako bakulembera. Nga Dr. Besigye tosobola kulembera Dr. Besigye. Nilukwago tebakulembera. Naye ye Bobi Wine yayagala okumuvuganya. Kakati yakakulembera pati emyaka emeka emyaka 2 n'ekitundu. Yogamba amazo girambikanga bwajeetaaga. Anti okuleeta Besigye oba Lukwago alabanga aleese ekizibu mu pate ye. Abayinza n'omumalako emirembe. Kitegeeza tetulina kye tugoba opposition. Era okumalira bannayuganda ebiseera n'okumalanga ssente. Ne president bamulenderanga mu parliament kikole ki. Ekyo kyenasiimye kyokka mu lissafu ya Museveni kintu ekyo. Kimu. Balaam kumuwa bwa minisita. Balaam alina kyagenda okugasa eggwanga. Kitya? Kyagenda okusookerako ddala. Ajja kuteekawo enteeseganya wakati we ne Nuupu. Wakati wa gavumenti ne Nuupu. Naye Balaam ye mugezaawo. Olaba nga bata abavubuka. Abasibe olw'ebyobufuzi. President wajja Ssennyonyi yagenze Nairobi. Sente ne bamuwa nnyingi. Yazizizaayo. Bamuwaliza n'azizaayo. Akyazaayo Ssennyonyi ali fresh yakatuuka mu kifo. Naye binaddakawo tetujja bikola ki? Kubyagala. Tetujja kubyagala, tetujja na kubimanya. Kubanga Ssennyonyi tayinza kuva mu ba journalist. Nayingira parliament n'avaayo nga mwavu ekyo kikafuuwe. Tekisobola parliament weziri. Tekisoboka kuvayo nga muki? Nga mwavu. Omanyi okunoonya akalulu emyaka 2. Ate Zambali yayogera bulungi n'agamba ekijja kikole ki? Kijje. Kitegeeza kadi yagifuna. Eya Nuupu? Omanyi wagenda okwesimba? Omanyi agenda kwesimba ku Lutamaguzi. Banagima Lutamaguzi bagiweza mbali. Omanyi Yesu kye yatuguzisa? Yesu yatugula n'omusaayi. Omuganda ganti wagumbuliza kyalina kyakola ki? Kyawa munywanyiwe. Awa munywanyiwe. Ati Zambali wata era seriza gula kadi. Kasita yalayira nti ekikola ki? Ekijje. Oli president wa kadi anyiza. Ate mbagadde nnyo kuba balina akasajja ka Lutamaguzi akatutama akavumirira abantu b'e Masaka. Bagikame bagiweza mbali. Jimutex ono nno nga munnabya Bufuzzi ate ali mu kisaawe nnyo ekya entertainment kutegeka ebivulu naye ng'akola analysis mu byobufuzi mu ngeri ey'enjawulo naawe n'osiima sebo Uncle Jimutex tusanyisa okulaba. Amina Uncle Kwezi. Ab'e Masaka wali sibali batya. Masaka gye buli stuli bulungi n'akamu. Ab'e Masaka kiki omuliro nga gubasusseeko obungi. Mpuuga bamusudde, Ssempijja bamusudde, Masaka mwakola ki? Batugobye mu byobufuzi bya Uganda. Muyina eddalwati. Batugobye direct kati tukoze ki? Mukitegedde. N'ekyo naffe batuwadde chance. Eh. Obutitaba mu kalulu kaabwa.
akaddako akankumi 2026 era nsubira abantu Masaka bajja kubeera safe nnyo nga tebalina side yonna ya byabufuzi nga tebeetabye ebintu bya muwone n'okutemerwa ebijambiya tubeere emirembe gyaffe abakulembeze bonna be tuba tukkiririzaamu ab'enzikiriza ez'enjawulo batugobye ebyobufuzi bya Uganda. Yes. So n'olwekyo lishafo ya president gye yakoze eggulo limu eyasudde Honorable Sempijja Vincent nereeta Balaam Baruhagala nereeta ne General Muhoozi Kayino Lugaba okubeera nga ye muduumizi w'eggye lya UPDF. So lishafo eyo gobo gituniramu ogikubamu oti torch. Lishafo eyo tumanyi President Museveni musajja mugezi nnyo. Twali wano wiiki ewedde naye mbagamba nti ekintu Muhoozi kye yakoze mu Greater Masaka nga nekitabo takikolangako ate ng'akyali mu magye nega nti bw'anadda e Kampala bagenda kumukwata. Kyeraliikiriza pulezidenti nabaga nti bw'anadda e Kampala ng'akyasavinga amagye naye natandika okukuba enkuŋŋaana ezifaananako ngezo manye enkuŋŋaana Muhoozi azikubye yatandikira wano Kampala Lugogo yalonkingira nagenda mu West Nile nagenda mu Eastern nagenda mu North nagenda ekintu nakikuba mu West asembezaayo Masaka yakulumuludde abantu abadde batakola kibatasuubirwa neŋŋamba mukwano gwange wano nti Muhoozi bw'anadda e Kampala mukama we agenda kumukwata kubanga abadde akyali staff akyasavinga amagye era nti bajja kumukwata okutandika okweyingiza mu byobufuzi direct kubanga kati abadde abizzeemu indirect ate kati nga akutta omwaliiro era nti bw'anadda e Kampala bajja kumukwata kati tebamukutte bamukutte entege n'amagulu. Omanyi okukwata abantu balowooza nti okukwata kuba kukukwata kukusiba mu kkomera naye bw'obanga gwe kalidinaali bw'obanga gwe Ssaabasumba ekintu ky'okugira omusosola oti okukola ate toyinza kikola naawe nti Muhoozi abadde yewaggula n'ava mu magye n'ajja n'ayingirira ebyobufuzi naye nga amagye galina article mwe galina omuvunaanira wadde badde bakikola ki babadde bamutya kati olwaleero the CDF ye kennyini kati ate ye mateeka kati twagala amateeka ati ajja agamenye muduumizi w'amagye ayinza okuddayo kadala k'ebyobufuzi bw'anaddayo munaakola ki tekisoboka ate omuduumizi w'amagye CDF ajja kuddayo tasobola gw'ate kakati mwali mumanyi nti asobola okukuba laale nga serving officer akubye laale twakitegeera naye taatawe yagenze okulaba nga kisusse kirina okukola ki kyogamba nti Museveni akyayagala ebyobufuzi anti kakati yamaze dde okwerangira 2026 akomawo President Museveni abadde amuvuganya afunye n'ekifo ekisingayo obunene mu magye. President Museveni ku Bobi Wine ne Muhoozi asinga kutya Muhoozi lwaki kubanga Muhoozi mujaasi kyasinga okukola ki okutya alina namba zinene mu magye abamukkiririzaamu ate amagye gakola okusalawo kunene nnyo omukulembeze agenda okutwala eggwanga mu maaso oyagala toyagala oba luddawa tojja gamba nti n'ensi nayo batekulemberwa munnamagye Zimbabwe we yali bajjako mugabe baduga nti bannamagye bakoze ekyo bawambye ate bamuwadde n'obuyinza n'obukuumi akati military council eri mukola ki muli mu kufuga bateekako deputy we Munangagwa n'akwata obuyinza opposition ebeera na advantage ntono nnyo okujja okutwala obukulembeze mu nkolero bwannakigwanyizi naddala mu ggwanga eritali mu democracy erina kuyita mu kalulu ketutamanyi oba bo balinawo enteekateeka yonna gye bateeseteese gyebalooza nti kuno bajja kayitamu nga kali free and fair kisoboka gwoba okiraba kisoboka wano lwaki oba okyakoma okukopitinga n'omuntu y'omu ng'ate embeera ze ez'akalulu zo tosobola ziyitawo ebyobufuzi bya Uganda bizanyirwa wano e Kampala wanaffe mu Central Region abo abasajja baatupulaningira bifo baatufuula babbulooka ba byabufuzi babbulooka batufudde babbulooka byaba biki
kubanga omuntu yenna agenda okugwanya President Museveni nga yabbibwa mu 2021 antegedde bulungi nga akakiiko k'ebyokulonda kakyuse antegedde bulungi kakyalina ebiragiro bye bimu bya president oyo nga ayakalonda era akyaliwera yakalonda in fact n'ekisanja ky'abantu Electoral Commission kyaweddeko n'amwongera ekirala nga yakola bulungi mu kali akalulu nga tulina Chief Justice waali Owinyeddolo luli era yatunula mu kano nti kalimu okubbira kutono nga tekusobozesa kuddibwamu kuki nga kwa akalulu naye atudde ku ntebe nga twafunayo ne babayita bakkaada ba NRM abajja kati ne babateeka mu Electoral Commission nga nabo bakamishona kati ng'omusajja ono we Sebunya simanyi opposition yakalulu wako eteeseteese kayitamu etya opposition tesobola kuyita mu kalulu wako weba tesobola kayitamu lwaki eba ekyajja okwesimbawo anti baagala bajje bavuganye bagende mu parliament bateeke ebirowoozo by'abaana ffe principal tugamba nti buli omu waali asobola okulabisa abantu bano nze ndowooza nti eyo yendabisa esinga anti kati ebibiina ng'ekyanupu bwe kitajja FDC oba UPC oba DP nga baleeta buno obubiina bwabwe obwa bakatumba oyi waliwo okulabisa okusinga okwo ekiwayo ekimu ekya FDC kyaki kya NRM DP yaddawa nayo ya NRM UPC eriruddawa nayo ya NRM ekiwaayo kakati kugamba nti nupi opposition party eriwo wano gye twandibadde kati twesiga era gye twesiga kakati bwegamba nti situjja kwetaba mu kalulu akalulu kabamwani kabeeramu DP FDC ne UPC za NRM kitegeeza nti omukulembeze ali mu kwevuganya era bwe kiri yetayira ku buzibu kasita akomawo mu ntebe batufuula batya babbulooka omuntu omutunulizi w'ensonga z'ebyobufuzi bw'alaba nga abantu bamuzzemu okwetaba mu kalulu keekamu keeko omutegesi y'omu ontegedde bulungi Electoral Commission tekoze tekyuse Chief Justice takyuse kitegeeza nti batufudde babbulooka kati opposition okutandika okulwanira ebifo bye bagendamu bakimanyi bulungi nnyo nti entebe y'obukulembeze bw'eggwanga tebasobola gitwala balonda akakiiko Electoral Commission akeetengeredde Parliament nga kaliko ab'opposition ekasensalinga ekateekewo bakalonda oba balonda abakulu ab'eddiini ekibuli bajjeyo Kampala mukadde Lubaga Namirembe bagende babeere mu Electoral Commission Constitution yaffe yawa tekiriza bannaddiini n'abakulembeze bano n'okwetaba mu byabufuzi anti nga baawummula tulina bannaddiini abaawummula ekituufu tuyinza obaloba nga bakyalimu ensa tulina nga Bishop Balagadde Ssekkadde tulina ba Bishop Begindi abaawummula ab'e Lubaga tulina aba Orthodox abaawummula Isikamanya yawummula basobola okujja ne babeera mu Electoral Commission nga tebaliko muntu abaliko ekikulu nti nabo bennyini tebasobola kukkiriza okuluzinga ebiyitibwa bwe ku myaka egyo kubanga Electoral Commission yawano erina okubeerako apahandi agitegeerera oba agiragira anti kati kitwagala okujjawo tusobole okubeera n'akalulu akali free and fair ebyo bijja kujja mu maaso awo wetulaga naye kaakati wano wetuyimiridde wetutuuse wano wetuli tekikyasoboka kati bannayuganda baddeyo bakube emmundu ate nayo tebagisobola bannayuganda kati bafuuka bantu banoonyi ba ssente bakozi sobola abantu n'ebyobufuzi babiyingiramu kunoonya ki ssente kubanga oli wabaga nti okuyingira palamenti kaadi engulangule atagiguze okuyingira palamenti naddala wa NRM aspendinga essente ezisinga ezagala okusinga zagenda okufuna ezisinga omusala gwagenda okunganya myaka etando kakati atola oba ogenze kukola kitegeeza nti eriyo deals endala mwasuubira okufuna ssente mu parliament ezisinga omusala gwafuna ngeza okuyisawo ebintu ebitayamba muntu wa bulijjo anne nga tuli ku kiseera kizibu awo twayolekera akaseera kaki akazibu waffe Masaka tulina bannabyabufuzi baffe ab'ensonga manyi wetutuuka mu byobufuzi bino ebiseera ebisinga waliwo ebintu ebitugatta waliwo akaseera wetutuuka nga tetukyatono wa NRM naye nga buli kimu kibanyigira wamu kimu kitukola ki kibanyigira wamu waliwo ebiseera wetutuuka ne tubeera nga abantu tumulabanga mu Namasaka olw'ensonga tetulina ebintu bingi byetukkiririzaamu naddala ng'omuntu okubeera mu Namasaka
awaffe tumala okukkiririza naddala obanga oli wansonga oba oli wansa nti oyo munnamasaka ekyokubiri religious masaka kyagaana diini y'abakatuliki yawambayo ate n'obusiraamu nabo bwatandikira masaka naye abantu tebakimanyi ni lwaki bo tebwawamba nnyo nga bakatuliki tebwawamba nnyo oluvannyuma kubanga gye bwatandikira bwavayo ne bajja wano ne basibira wano ekawempe kiti butambala ebutambala batandikira eyo kitundu kiri bukomansimbi bayitayo eyo mbaazizi kasujja eyo gye watandikira obusiraamu kuba baharabu zaawo bajja bagoberera ba missionaries kali otuke masaka bali bawete vira maliya bano basigala bagenda bugenzi ne be bali buuziza nti abeeru abasoose okutukulembera bali luddawa abantu tebamanyi lulimi lwakolaki lwakwogera gye bayitayo ndalage gye bakoyera endalage gye bakuwa olusisira lw'obusiraamu olwasooka obusiraamu ne butandikira awo kati nekisigala nti maka w'obukatuliki ali masaka akati olwaleero tuli mu kwewuunya n'okutya okungi tubadde n'ebifo ebyali byatongozebwa nga tisiti bannamasaka tubirinako nga mmwe mubirina nga byammwe oba vice president bwabanga bwaffe abakatuliki ate nga muva masaka oba sikyekyo oba sipiika nga nabo bwammwe ebifo byagenda nga kadenge waliwo kadenge zikkirira masaka ate tukyalinayo neemu ebadde tusigaza za sempijja zaweddewo eyo leader of opposition eyakubuga Bobi Wine yatusalako yagikuba yagitwala esigala wano kawempe nenakawa munyankole gundi senyonyi munyankole bisekezi abeera muganda senyonyi yeddira ki tekiriiyo akati wadde sempijja bulijjo manyi nti no senyonyi musajja waffe wawana nga batukuba nnyo omuggo ne muwesitana yayanjulayo Bobi Wine nti mbaleetedde omukoddomi wammwe kiwulidde akati sempijja wadde wa NRM n'ekikulu kyabina nti ye Vincent ekyo kituleetera omulabiramu elementi endala kabyabanga yani ye Vincent ekyo kitumala mukatuliki waffe ow'ekitovu kabyabanga ye Vincent tukujjako political color n'osigala ng'oli munnaffe ekyo kyanjawulo kakati sempijja bugenza okukeerera nga tetumuyina tusigazzaaki n'emmotoka zonna ziriddika baazimuggyeko dda byagenze ekyokubiri tabadde mubaka wa parliament abadde ex officio ne mu parliament tagenda kulinnyayo Museveni batu batusasudde ab'amasaka Museveni akuba Bobi Wine akuba kati bannamasaka ebyobufuzi byammwe biyimiridde biti ebyobufuzi byabwe batutya ffe tufulumya kulite z'abantu ffe tufulumya abantu ab'ensonga batutidde sempijja bamutadde ettale kati musigazaayo olukwago road mayor lukwago oyo anti lukwago twali musigazza naye ndaga nti masaka tukkiriza nnyo mu religious kozi ye muswahaba era ekisuze masaka baga nti ojjayo otya Vincent nolekayo Aluna ne Aisha Kabanda ne Aisha Sekindi ne Haruna Kasolo ate ffe tulina bwe tuli nojjayo Vincent ogenda kutudda wa president Museveni abantu be masaka babaka tuli kyava ensonga tena wakutudda anti temuwagira NRM tugiwagira naye twagalawo omuntu waffe akolikinga nga tetemuwagira abadde ayina obba kuba omusumaali mu mutwe ate nenupu naye akakitukola jjo naye tugirayo muganda munnaffe munnamasaka omukatuliki ow'ensonga kati masaka agalaba ge gaakoma bebali Bobi Wine bali agamba nti mwesibe ekimyu yeffe nnyini abimasaka mutandisa okwesiba ekimyu mirundi ffe tugenda kwesiba ffenna buli munnamasaka yenna budde bwakwesiba kiki kimyu batugobe mbyofuzi bya Uganda kati kikina wakafo kiki kyemuzaako nga bannamasaka bo bennyini abatugobe bamanya amaanyi gaffe nti oli wagambanga nti ekibuga kya Buganda ekikulu Masaka wanna okumanya nti obuwagizi bwobusinga buli luddawa in fact zinakulabira abaana ne bavuga boda mu budde bw'okuddayo okulonda nga bonna badda luddawa Masaka bwogenda mu paaka takisi ze Masaka zijula 200 esimanya mubende mitiyana bekiwajjula egi bonna badde bagenda kulonda tuganzo tugobedde empuuga naye Museveni wadde oyinamu abantu abatonotono abayero naffe abakatuliki ekitukwata tugobera Vincent kuba temena mutulese
oluza ki ekigobeza Ssempijja ku kifo ky'obwa minisita? Museveni amulaba takyalina mugaso, afuuse kisisiro. Ssempijja nze nina ekirowoozo Ssempijja yabadde kadaala ka Muhoozi jaka Piero. Nine Haruna Kasolo yabaddeyo ne gundi tumwebaze yabaddeyo. Omanyi bannamasaka bakkiriza nnyo mu Ssempijja okusinga mu Haruna Kasolo. Era Sipiika gye yadde yagambye nti Muhoozi muntu mulungi nnyo, be bamu ku bannamagye pulezidenti be yampa okulondoola. Manyi Ssempijja yali w'amagye. Ate ng'ekifo kyalimu kitunuuliddwa nnyo ng'ali mu defense. Abaga Minister of Defense yayogera ekyo kiba kintu kirala nnyo. Oli ow'emyoga bayinza obutamulowoozaako nnyo. Ono Haruna Kasolo kubanga kyetwategedde ba kyetulabye nti ekisinde kyonna ekya Piero yu mulimu mmye. Ate nga Balaam bamuwadde obwa minisita. Anti babagobye kyogamba nti okubeera minisita omubeezi Balaam kimukolera nnyo okusinga nga wabadde Ssaabakunzi wa Piero yu. Kyogamba nti kiri kye kibadde kimusingira. Wano agenda kufuna milioni za 40 buli mwezi 45 zagenda okufuna buli mwezi. Naye luli nga badde azitegeka mu kivulo omwaka omulundi gumu. Balaam bakubulira budget y'ekisinde kya Muhoozi gye badde ekozesa ebe n'atambula. Budget badde bakozesa sente mmeka? Bakozesa sente ziri mu bilioni 2 plus. Nga zibadde zivaawo? Baziina. Oli mwana wa mukulembeze. Ziva mu State House? Sente baziina. Ezo supplementary ez'obawulira ezitaggwa. Ez'eddwaliro e Lubowa? Okitegedde bulungi. Onzise supplementary ez'owulira zitakola ki? Kaakati zezala kubuulira. Ekisinde kya Muhoozi bakigobye mu byobufuzi nakyo kikoze. Ne mukulu Tamale mwe bamutwalidde. Bamukubya akubya omulanga Namaziina. Yannumye nnyo. Annumye nnyo Frank Gashumba. Naye musajja tutalina mulimu. Abo nabo n'emirimu mmye. Kabanda MP we waffe Mubende. Museveni kiki yalaliikiridde omwana nti ayinza okuvuunika ekintu. Yalaze amaanyi. Pulezidenti ye talina gwayagaliza. Mu kinaana Museveni akimanyi. Kinaana obulwa DP oba Semogere yakukumba e Masaka. Yawangulayo nnyo. Obota agenda okubba Semogere nga Semogere kyamukoze wamanga kiki. Nga kiyitirivu. Museveni agenda okulayira mu kinaana mukaaga. Sendawula batambula n'enkumi nga bazeetisse ku mugongo okuva e Masaka. Balaga buwagizi bwa DP. Balaga buwagizi bwaki? Nga beetisse akabonero ka DP. Olowooza nti ekyo muzeeki kibadde kyamukola ki? Kyamuva ku mutima. Kyamuva ku mutima. Kati buno obudde bagezaako okuneutralizinga Masaka mu byobufuzi bya Uganda. Bamugjamu amannyo. Okitegedde? Mpulira. Kubanga ate ye Ssempijja just bongedde kunyiga kukosa mu kiwundu, kukologa mu kiwundu kyaffe kyampoga. Kubanga tubadde tuzimbye empuga nga tumaliridde nga tumaze nga wonna w'omusuubira osobola omukola ki? Omuteekawo. Bangame empuga agenda kukola ekibiina ekiki kyogeraku ki? Mbwa abadde alina enteekateeka ne Anita Among okukola ekibiina ekye mu 2025 naye mbu Nupu yamutawanyiza bagenda kirangira mu bbanga eritali lyewa. Kyenyinza okukugamba era bannamasaka mpuga bwakola ekibiina ekikye kubanga guno omugendo gubadde nga gwa kutugoba mu byabufuzi byaki bya Uganda. Osanga tunafuna we mwekumirira tuddemu okuzima bannabyabufuzi ate ab'ensonga abapya kubanga Ssempijja oyo aweereza nnyo Masaka ebyo kuva ndowooza mu myaka gya 2000. Ffe ne waffe Mityana yaliyokko nga deputy RDC. Mityana si gye yava. Najja n'afuuka chairman wa district. Owe Masaka. Masaka erinene yakava mu district omwenda. N'agikulemera bulungi ebisanja bye napaka kwa musinde kubaka wa parliament. Era ngo baminisita badde bukola ki bumugwananga bulijjo. Nga badde senior. Naye kakati walaba nti omutadde wa bbali. Kati advisor. Ate nga tukimanya bulungi nti wana advisor batalina mulimu. Era Ssempijja talina mulimu. Bamuwadde kweteekateeka nakukola bintu bye milioni 15 ajja kuba azifuna buli mwezi teziriiko kakwakkulizo agenda mpola paka kuwummula kuyawedde. Ante mulinayo omuntu w'amaanyi kati awaani kyensuubira alina okutunula ennyo wabanga agenda kudda mu bantu okusaba akalulu. Kati abawaani mpuuga mwamwonoona Ssempijja wuuyo kati abawaani gwatalina bawadde Haruna Kasolo
ero tuwaluna ate kati gwe mulinawo Aisha wafi Vincent n'omukuba n'omutwala kati mwandifunyaani naye yamaze nga talabayo omuntu Sempija abadde talina kwogerwako wadde kunyegebwako abadde alina kubeera awo simanya ani yagubalidde muzeeyi ogwo yo region eyaffe bagisse anti muwagira nnyo Nuupu ekyo naye abadde akimanyi naye okyogamba nti yabadde tafunamu bululumu muwagira Nuupu muwagira DP Bannamasaka kyembuuza Masaka alina ababaka bameka aba NRA bangi abayina era Basempija badde bakumamu nti bannaye muzeeyi wali ku main kati kyanyiziza president okujjako Sempija kuba minisita ekyo tutakola ki olowooza okukyala kwa Muhoozi kwakoze kinene nnyo ogobya Sempija okukyala kwa Muhoozi si Sempija yekka naye yakyadde yennyini Muhoozi bamugobeza mu byobufuzi bamugobye mu byobufuzi ne bamuzaayo wali mu katimba ne bamuza mu bintu ebyekijaasi byekinnamajja ne bamuteeka ku ntikko ddala yalina okubiza bannamajja obutenyigira mu byabufuzi taliddayo kwabikako kadala wadde naaka ebyobufuzi bya Uganda obirabye otya nga Zambaali bamugobye ku NBS olw'okuwagira Bobi Wine we yaliko gundi ndozo jokera bulungi nnyo Zambaali kyazze Zambaali Blasio Mukasa nani nga kyazze yagamba ekijja kikole ki yagamba nti ekijja kijje kati kyazze kati wano butulaga kwezi omanye ebiseera ebisinga amanyi obaga nti obusungu bw'omuddugavu obutegeera osooka nga mutikkantamu tugenda kuddamu omanyi Kenya eyo webadde nga etuuka mu biseera by'okulonda political party zonna ezitali mu buyinza zibadde zeegamu zireeta kadineti kimu kati wano ekyamalamu ebyobufuzi bya Uganda okuba ebyensa nti abantu bagenda kunoonyayo ssente buli omu anoonya kulya anoonya kukola ki olukiiko juga olwatula ebungereza olwalimu Mbabazi ne Besigye ne Bukenya ku bonna ndowooza omuntu omu yekka yakkiriza okuva mu yali Bukenya bano ebadde babiri bonna bakola ki beesimbawo tetugenda kuba n'opposition wano nga tetulina candidate ogwo naye buli political party wenaleeta candidate tetulinawo byabufuzi anti kakati political party lwaki zireeta ba candidates amuli yati wa Museveni era yajja omufacilitating okwesimbawo Nobert Mau wa Museveni era yajja omwesimbawo ne Jimmy Akena kati ne mwana negambye nti nno tibanayi tuleete candidate omu abo abakulu tekijja kusoboka kubanga bo bayina abasimbawo twagala kulaba in fact kubanga twagala Katonga era Katonga yali ino kwegatta ku Nuupu lwaki Nuupu teyegatta Katonga Nuupu ye political party kati ye y'amaanyi opposition party y'amaanyi Katonga yeno tukola ki okubegattako okuba gwavugirawo kati nga guvugira eno gwekkiriza jangu sayidi eno gye tuli guvugira eno naye abakulembeze abamu tebaagalangako bakulembera nga Dr. Besigye tosobola kukulembera Dr. Besigye ne Lukwago tebakulembera naye ye Bobi Wine yayagala okumuvuganya ate kakati yakakulembera pati emyaka 2 n'ekitundu ogamba amazo girambikanga bwajeetaaga anti okuleeta Besigye oba Lukwago alabanga aleese ekizibu mu pate ye abayinza n'omumalako emirembe kitegeeza tetulina kyetugoba opposition opposition temuyina kimugoba opposition kyegoba kimu kufuna ssente ababaka ne bagenda kati obalaba balwanira ebifo nze ngenda kwesimba gundi nti ate Lukwago Nyanzi nzija nti nyangu ogezeko nesimbeko kwegamba bwebityo bwe biri kitegeeza nti balekerawo okumalira bannayuganda ebiseera n'okumalanga ssente ne president bamulenderanga mu parliament kikole ki kyenasimye kyokka mu lisaffu ya Museveni kintu ekyo kimu Balaam kumuwa bwa minisita Balaam alina kyagenda okugasa eggwanga kitya kyagenda okusookerako ddala ajja kuteekawo enteeseganya wakati we ne Nuupu wakati wa gavumenti ne Nuupu naye Balaam ye mugezaawo olaba nga bata abavubuka abasibe olw'ebyobufuzi abavubuka abo tetubatunuulira naye abantu abo abasinga bonna balina famire kituufu balina famire zaabwe balina bakadde babe bakola ki bebaleka bajjayo bano abantu abamanya bamanyikiddwako naye abavubuka abo basiba bangi era bakyaliyo nkakasa ekyo mu myezi 6 gino egisooka Balaam ajja kuba amaze okiggusa kyekirungi kyokka kyanasanyukidde okulaba nti Balaam afuna obwa minisita gw'oli nabukakafu ki nti Balaam anaabayimbo Balaam azze mu nsonga z'abavubuka. Afuna bulungi. Abantu ba wano
bali omanyi baga nti akusinga kubya gwoku kituufu bw'oba olina ekintu kyeyagala ku muntu fukamira abaana abandi bavundira mu makomera ffe abanupu tetufukamira naye kikosaani kikosa bali naye ffe tubafunirako ate obuwagizi kubanga buli lwengamba abaana baffe bali mu makomera mba w'amaanyi naye abaana bano famire zaabwe zikosebwa abaana baabwe tebakyasoma bakazi bwe babawasizza bakadde baabwe tebakyali abagulira eddagala kituufu ontegedde bulungi kati ku olw'obuntu abavubuka bo beetaaga okukola ki okuyamba era mugenda kulaba ekintu ekyenjawulo nga balidazi ba pati baleme okujjayo abavubuka abo ate Balaam yagenda bakola ki nga Nobert Mao bwe yakola ekyo nekisoboka ne bataala ne Siwanyana ne Segirinya naye nga kyali kyetaagisa kakati singa tebabata okimanyi Segirinya singa yatufaako dda mu Segirinya singa yaggwa dda ate ekintu ekyandibigisiza gavumenti Segirinya nga afidde mukomera kakati bana abaana babadde babuliddwa eddoboozi kati badde bafuuka kyakuyigirako tulagira nti tulwanirire abaana baffe bali mu makomera naye nga tutaddeewo nteeseganya bayinza kubata batya anti yo nupo egamba nti abaana abo netubalina musango kituufu tebaguyina mubatte tetujja beegayirira okubeera mu makomera ye yabakwata alaba nti balina omusango kati tutese nenakyemalira bulungi nnyo ate obulamu bw'omuntu buliko nakyemalira ekyo nno kyekyakubya Abedi Bwanika naye Abedi Bwanika kyalagira kyali kituufu mwemukkiriza abantu bafundire mu makomera nina ekintu ekyamalako Uzu gundi bamukwatire Kalangala Bobi Wine n'abantu abala baana baali bangi Eddi Mutwene Nubiani Lee bayimbulwa lwaki abala tebayimbulwa kitegeeza yateekawo enteeseganya bate basajja baabwe ku lusegere ebyobufuzi bya Uganda byafuuse byakunoonyaamu ssente tetukyalina byabufuzi bya Simba abantu banoonyamu ssente abantu banoonyamu bitiibwa kunyumirwa ovalaba 2026 oyo abantu bonna babeere n'eriiso ejjogi kukigenda okubaawo kyogamba nti akalulu kanaabeera ka kivandula aka 26 tekali nayo kubanga gwe omuntu embeera nga munyumya n'omuntu nagamba nti position gye mwafuna lwoli percentage osobola kuddamu gifuna nakugabira ne percentage tulina okukola ki okufuna batuwadde 27 ku luno bulungi nnyo nga tobanagenda mu kalulu oba okyetabira mungi nanti bagenda nti kibiina kyammwe tukitabudde ababaka bamwe tubatutte kakati mugenda bujja luddawa 27% tuli twafuna mmeka 39 kyogamba nti no ku luno gundi ye yateebye bano kagabo banaayitamu nga Nupu tebawanzeeko ddusu ebyobufuzi bya Uganda byafuuse byakufunayo ssente tulina ababaka abayogera ebigambo byebimu kakati nga wayise emyaka 20 nga tewali kikyuse kakati gwe omuntu oba okyamugamba ki kati bannayuganda essuubi baliteeke mwana wano bajja batulondesa mu mbeera ey'ekiyaye ensonga semasonga oli natambulira ku nsonga semasonga nazikuba emyaka 10 feddero eyo nange nagitambulirako nnyo kuwaswa lule nga muwa akalulu kange feddero konze twagala feddero afuna ebabatuusa mu kkubo ne basiba paba ne Namboze n'agitambulirako eya feddero eyo okufa obufi n'abuukira ekintu ekirala Namboze osobola omugamba nti feddero eganye n'ensonga semasonga ziganye okuwummula mukono asobola ogita ayi agambye nti era akomawo ku luno era bannaba namwesimba akajja balaga omuliro bannabyabufuzi wano mu Uganda bonna bannakyemalira buli omu anoonya kulya tewali alumirwa muntu wa wansi bamuvaako dda naye abalonzi bakimanyi nti nno bannabyabufuzi babavaako abalonzi bali desperate abalonzi ekibazza mu geemu kasukaali naye ate okimanyi nti abalonzi be bagulira ababaka kasukaali abaawa abalonzi ffe sente zituvaamu n'emisolo gye tusasula okimanyi nti ze zibeezaawo bali n'okubaliisa n'okubanywesa era tezibasasula omusaala buli mwezi nsalwako emitwalo 30 ku musaala gwange ne zigenda pay as you earn nina sente endala ezijja ku akawunti yange bansalako emitwalo 19 buli mwezi egyo emitwalo emeka 49 zezimu ku sente zempaye zinvaamu direct nga sibaze mine ebisolo birala amafuta gengula naki
anko kweze ebyobufuzi bya Uganda bikutte ekkuba ekyamu kati Uganda erina kuddamu kununulwa buto mu byobufuzi etya kubanga ebyo bannabyabufuzi batuuka nga baafuuka okubeera bakozi ba nsimbi nga tebakyatunulira mulonzi na muntu wa bulijjo tuba tukyalina ebyobufuzi mu ggwanga tebikyaliwo nze bwe ŋŋambira nuupu eno yawadde abantu essuubi naye ebikolebwayo ebibazemu abantu ki amaanyi kubanga badde bakanana ssente ono yatutte 5 bano bakugamba nti yanjula ziwajja ku baka zakola ki nawe ziba bajjaku milioni 10 ez'emmotoka nawo buli bwanguzi wakati pulezidenti wajja Ssenyonyi yagenze Nairobi sente ne bamuwa nnyingi yazizizaayo bamuwaliza n'azizaayo akyazaayo Ssenyonyi ali fresh yakatuuka mu kifo naye binaddakawo tetujja bikola ki kubyagala tetujja kubyagala tetujja nakubimanya kubanga Ssenyonyi tayinza kuva mu ba journalist nayingira parliament n'avayo nga mwavu ekyo kikafuuwe tekisobola apartment weziri tekisoboka kuvayo nga mwavu sente ajja kuzitwala anaazirya ajja kuzirya ez'omukulu ate nga ni bwe yazigaana ekyabuzambaali Mukasa okiraba otya Kaliisa okumugoba ku NBS tekyongera kwonoona ebyobufuzi by'eggwanga nti nno omuntu takyasobola kweyogerera nga bw'ayogedde nze bangoba ku KSTV kasita balaba nga nyambadde enkofiira emyufu ne bangoba bampa wiiki 2 nenga nti bayi mungowe oba mungoba Zambaali muganda wange naye bamususpendinze awo wetutuuse ate nze nabagamba nti bw'oba ozimba political party yo nga giteekawo tokuba abantu bakulu b'osanze mu byabufuzi mubadde mujja mutugamba tutabika political party tutabika mu madiini tutabika mu mawanga naye kyetaagisa obitabikamu kakati Zambaali teyava wano waffe Mmengo yafa Mmengo so baamulabira naye nga tewali ssente yaŋŋamba nti kwezi nawonye Mmengo mbadde nemeddwa n'okugula kapoloti Mmengo etunda muntu naye abaliyo bo abanene nga bagaggawaliddeyo ku ttaka ly'Emmengo Mmengo abantu bajja balina ssente zaabwe batono nnyo abajja Kiwalabye male yazijjawo anti yajja n'adiikula ettaka oyo yekka yajjanga mwavu yajjanga mwavu nga n'omusipi gugenda mukutukako mujjukira bulungi nnyo kati obugagga waliko buki naye Kabaka badde alonda baminisita be okuva ku basajja bakkaaya Kavuma baani nga balina ssente bakatende baani basajja bagagga naye era mu mmesi temubulamu nsolima emekeeterera ate guguno omulembe kisusse naye ate awo wewaffe Emmengo wewaffe wajja kutereera mpala naye Zambaali yavaawo ng'awandawo olulusu Zambaali abeereko naye Zambaali yagala kwetaba mu byabufuzi abyagala naye budde tebunnatuuka tewali buzibu agende mu constituency atandike okutambula sente ziveewa omanyi okunoonya akalulu emyaka 2 ate Zambaali yayogera bulungi n'agamba ekijja kikole ki kijje kitegeeza kadi yagifuna eya nuupu omanyi wagenda okwesimba agenda kwesimba ku lutamaguzi banaagimma lutamaguzi bagiwe Zambaali omanyi Yezu kye yatuguzisa Yezu yatugula n'omusaayi gwe omuganda aga nti wagumbuliza kyalina kyakola ki kyawa munywanyiwe ati Zambaali wawatayina sente zagula kaadi kasita yalayira nti ekikola ki ekijje oli pulezidenti wange kaadi agimaze ate mbaagadde nnyo kuba balina akasajja kalutamaguzi akatutama akavumirira abantu b'e Masaka bagikame bagiwe Zambaali kyogamba nti lutamaguzi yakutama yatutama nnyo abantu tutwagala namuwulizaako ali ku mwana akolokoza ali ku musajja akolokosa empuuga kubanga anoonya ki kaadi mu DP wali simunywevu teyavaayo mu DP olowooza yayitamu ekisanja kiwedde nga yayitamu ne DP kyogamba nti ali ku kaadi ya DP ali ku kaadi ya DP gyaliko mu palamenti ng'ate yeeyisa ngo wa Nuupu ate ayagala kaadi waffe mu Nuupu goli wa Nuupu ate oli omuntu oyinza okuba munamasaka toli wa Nuupu namasoko balimanyi nti noli muna DP anti DP mawo olwagenda bwati naffe ntudda bwetuti nemudde Magere kakati Magere abakozi ati Magere kyatukola kiyitirivu ali mu Twitter kuli talaba naye naffe tukola ki tulaba okitegedde bwana kwezi kitegedde ebyobufuzi bya wano Museveni
wakyali wa musinga okubala ebyobufuzi bano mu ggwanga oba abantu abavuwaza n'abagulirira n'abawenguzi n'abatuulako ekizibu kye twafuna ebannakigwanyizi mu byobufuzi DP yali ezimbye bulungi wamba n'abayaawo aba UID ng'erina akademe y'ebyobufuzi by'okulwana n'okuyomba bintu bikyamu nnyo kubanga gwe budda ku munnabyabufuzi akusinga ate ng'ovuma muvume yebimu ku bisuula abantu Museveni bamaze ebbanga ddene nga bamuvuma buvumi ekifo ky'omuyigirako kyekiri ekibuzo ky'ombuuza nti wakyaliwo munnabyabufuzi asinga Museveni okwesa empikizo ebyobufuzi kituufu era kati yakola ki nti abali badde balina omuyigira kati bulijjo ebbanga nabawangadde mu kukola ki okumuvuma buvumi bamuvuma buvumi kati ensonga lwaki yatusinga okuba ate alina ne ssente yalina essente yali mu buyinza ate munnabyabufuzi asinga okwesa empisizo by'obufuzi kyoyagala okugamba nti omanyi sente zakebbewa mu ggwanga wano mpitirivu nnyo kyoyagala okugamba nti principal omulimu gwe gwali gwakuteeka kiwandiiko ku mikutu tasobola kuyita mpuluga najja ne babyoge ne babimalira awo yali asobola omuyita bw'omanyi abantu Museveni be yalema okusiba ku kyogamu yasiba gundi yekka Bukenya era yasiba mwana wa wano naye abantu abo batujooze kyokka nga ne Mike Mukula ne Jim Muhoozi sente baazirya mu bungi obuzibu naye Bukenya gwe baasuula ku jirikiti gwe basiba owaffe owa wano ebintu ebyo babyetegereze fe okutereera emyoyo gyaffe mu nuupu nga situkyalaba ku Seneni na Lubongoya abo nammwe mwabakoowa naye ate be bakoddomi bammwe gwomanyi Lubongoya gye yava ani yamuleeta Lubongoya Museveni yamuweerera ani yamuleeta mu nuupu principal yamuleeta yamugjawa Lubongoya oyo bwe bali bagenda okwegatta ku gundi awo yatambulira Lubongoya bali bagenda okwegatta ku DP nga bava mu NRM tukolawo kino ekya people power ne bakiyingira lwaki ekyali kibajja mu NRM kubega ate waliwo ekirala nga bajja mu DP kubega ne balaba nga DP eyenjebuse egudde egenze ow'omukulu ne bagenda mu political party empya ey'amaanyi Lubongoya yaliyo gyakolera ani yamuteeka mu kifo eky'amaanyi ekyo principal yamuteekamu naye bakama bo bakimanyi nti era yali alina kubeera awo tetukyalinawo byabufuzi ate Bishekezi wuuyo kati yali of opposition ani yamuleeta no avuganya mukama we Museveni yawabula kati mukama we Bishekezi kakati ebyobufuzi tuvuddeyo gw'olaba nga enkyukakyuka President Museveni ze yakoze zinayamba eggwanga mulimu za Balaam yekka yagenda okuyamba abavuka ba Nuupu okuba mu kkomera bamukomera fayonga saka tuli basanyufu ne sempijja waffe tuminza twalako before byonna ne mbitwalo kamalini mutabako kye mutulekera nini bibali baba wanze ndaba nga nabo bali tebagasa sekandi yali abagasaje yabangayo naye nga talina kyagasa naye nga ali awo yali mwetisi wa mabugo omanyi bagamba nti n'omumyuka wa president ava wamu omanyi kitegeeza mbega wa president omumyuka wa president nti ava wamu ni Masaka yabakolerayo ki yakola bye yali alina okukola ebitonotono ebyo yakola naye kikulu ky'omumyuka yali ali waffe namba 2 naye nga tayogera ku byabufuzi yeetikka mabugo ate mukama we yayagala abyogereke Bukenya yabyogerako yasibira luddawa sikandi musajja mukulu byakola abimanyi yenywera kengeke ng'awummula musajja muganda yenywera kengeke nga wagira ki ng'awummula bannayuganda bawa kalowoozo ki ekikulu kiri nti tugenda mu 2026 buli muntu yetegereza okuva olwaleero bwe tunaatuukira wali buli munnayuganda ajja kuba amanyi ekyokukola kuba tewakyaliyo munnayuganda atagoberera byabufuzi byavuga kitundu kuffe oba oli avuga piki oba avuga kigaali oba akola ki buli munnayuganda amanyi ebyofu bya Uganda bikola ki ebitambula naye ekibuuzo kyenjagala okubuuza President Museveni g'osuubira asobola okugenda mu ggulu singa Mukama amuyitira mu kiseera kino okweza ebintu by'eggulu ebyo ebintu by'eggulu byannema okutegeera kubanga eggulu tetumanyi akoleredde eggulu natalikoleredde abafaanano digendamu ate buyinza okusanga mu ggeyena kati ku ggulu sisobola kujajingirawo omuntu yenna asobola okugenda mu ggulu eggulu gyo siyinza dijajinga gyo siyina na bwe nditandika ggulu kintu kinene nnyo tukikolerera okuva we tuzaalibwa paka wetukalaki wetufiira naye
wali ofunye omuntu ayakulosako nti ali mu ggulu sibirotanga wali ofunye yakolosanaga nti ali mu geyeena kati kyembuuza nti gwe mukulaba ku bintu President Museveni yazza akolera eggwanga lino singa eggulu libanga ddala gyeriri asobola okuligendamu ankokweza eggulu n'ebyo Bufuzzi n'ebikola by'okunsi byakunsi naye eggulu kintu kirala nnyo si kyangu kyakuyitawo ffe tumanyi kyoba Mukama bye yamusindika okukola byakola nga Mukama yamutega nga ye musanyufu n'ebyakola nga fe abanyiivu ate nga ffe okunyiga kwaffe tukola nsobi Mukama ye musanyufu nga fe abasi gwate emyaka egyo gyonna atasetukako atalina wadde walaga nga yayagalwa nnyo Mukama nga yamwagala n'akamala bukamazi ajja mumusangamu ekitegeeza nti Mukama ye yasindika President Museveni okukangavvula mmwe aboonoonya abalina ebibi bona amusanga mu ggulu nadda mu muliro gwe toyagala ggulu ndyagala okufa obufi